wali owuliddeko project ya Electral Commission gye bayita capacity building. Museveni ne Electral Commission batandikawo project gye batuuma capacity building nga bagenda kuyambibwako company gye bayita Cloud Integrators Limited okudokitalinga election results. Bino byonna sagudde ofisi y'obwayigigi simanyi obe nansanga ndi mulamu. Naye kino ekigambo siri muntu akikozesa, naye nkusaba bw'olaba video eno togiraba wekka gigabaneko na buli munnankyukakyuka, buli munnauganda yayayanira enkyukakyuka, kuba bineeno buli omu agwana okubimanya oyo yayayanira enkyukakyuka. Omanyi tugenda nitutunulira ekintu kimu byabakama disi, tulinze byabakama atulangirire, tulinze byabakama atukolere kino, ne twerabira nti behind byabakama there is a whole bunch of team ekola emabega nga tewali agimanyi. Ono ye byabakama alinga poti nti ye bamutika butisi nagisi, wali abalala abali emabega bakola donkey work who are working secretly nga tebamanyiddwa. Kati tiimu eyo nzize njikubire wano nkunnyonnyole ne technology eno ne company eno technology waayo bagenda mukozesa batya okubeera nga bakola ki nga badokitalinga election results. Omwami asookera ddala ku tiimu eno omu ku bo yoyo omwami Wamboko Habati, oyo head information technology mu Electral Commission. Ere namba yeyo njitadde waawo mumukubire no information jembawo eri well researched era gwoba olina mwaka niguusa nawe osobola okuzanyisa omutimbagano n'ogenda obisogonyolayo n'obisokoolayo bijja ku drivinga bikuleeta ku byennyini byenkunyonnyola kuba bayinza okudde ne baga oyo propaganda gendo bikoleko research bijja kuvuga bikuzza ku kintu kikimu. Kati oyo omwami bakolera eyo mabega era eyo ye family ye mubakubire mubagambe byonna byo mukola tubamanyi, but you will be held accountable singa mugezaako okuzanyira ku buwanguzi bwa bannayuganda. Omulala bamuyita Muhammad Mubajje. Oyo Muhammad Mubajje manager wa IT mu Electral Commission. Ono ye semumani takomye kubeera nti ye manager wa IT mu Electral Commission, ate era ye project manager wa project yeno. Museveni ne Electral Commission gye batuuma capacity building aina position ibiri ye project manager. Ate era this same man waliwo ebbaluwa gye bawandikira Minister wa Justice and Constitutional Affairs Mau ne bomumulaba nti buli wamu waali naye y'omu ku basaala abali ku tiimu eno bamuwandikira ebbaluwa eyo gy'olabaawo approval letter nga basaba support kwaba abantu be bagenda okusindika e Nairobi bagende okufuna training ku nkozesa ya technology ono owa Cloud Integrators Limited gwe bagenda okozesa okudokitalinga election results. Kati era omwami ono disemu man omulaba nti erinnya liriddamu ne lirabikirako awo Muhammad Mubajje takoma kubeera nti is a project manager wa IT mu Electoral Commission, era y'omu ku be basindika okugenda e Nairobi okukalinga out okufuna training ey'enkozesa ya technology ono owa Cloud Integrators Limited. Y'omu in actual sense mu bintu ebimu kubimanyiddwa tumanyi nti abantu be basindika ogenda okukola training be bandibadde abaana bakola mu IT department nti be bali ku desk awo naye bakulaga basindika IT manager ate yagenda ku training. Omulala nga mbalaba abo bali basatu, oyo wokusatu gwe bayita simanyi wandi ku Charles biki director information technology. Oli Wamboko is the head of information technology, then ono Charles ye director information technology. Ku training basindika babede tebasindika baana basindika babede ba director simanyi manager be basindika okugenda e Nairobi okugenda okusoma butya bwe bagenda okozesa technology ono ng'ani awandiika company ng'eyita mu company ya Cloud Integrators Limited ng'eyita mu representative waayo gwe bayita oyo Aaron Masembe ng'ebbaluwa bw'ogiraba awo wansi nti Aaron Masembe ye yawandiikira Mao. Aaron Masembe yani ono Aaron Masembe aina company gyakolera ye Nigeria bagiyita Blue Chip Technologies eno company ekola bintu bya IT ebyo bya AI simanyi bikoze bitya mujja gena mu researching ko sijja bimenyamenya byonna eyina mu nsi ez'enjawulo bayinamu offices
bo bagenda ba offeringa services zaabwe. Kati ono omwami Aaron Masembe mu Uganda ye sales and operations manager wa company eyo. Era office yaabwe eri awo mu industrial area awo ku SMS house mu industrial area musobolo mukyalirako abantu banomba bawa ni information yaabwe njibawa. Kati oli mubajje ekifaananyi kye kiso kikola ki sikina naye olw'ensonga nti nze nsavinga n'abantu amumanyi osobola okunsindikira ekifaananyi kye enamba yange eri awo mu bayo waggulu. Kuba omwami ono yaliko maje namala n'avaayo anasavinga ko mu URA kati saawa eno ali muki mu Electoral Commission asavinga nga IT manager. So ekifaananyi kye musobola kimpa. So mu bufunze beebo naye luno olutalo lw'ensankudde ofisi y'obwayigigi enansanga nkyali mulamu kubanga olutalo sirugudde ku munyamunsiko yekka. Wabula ne buno bu company buno zino zi company subcontractors kati ngeno blue chip technologies ono Aaron Masembe mwava kitegeeza nayo njitankudde ko olutalo kuba nayo eri mu deal eyo nayo kola akasente. Eno company ya cloud integrators kitegeeza nayo njisikudde ko olutalo munyamunsiko ne government ye mbasinkudde ko olutalo n'amalako nabo nayo okutya tekujja kutufuula batiitiizi. Ekijja kikoleki ekijja kijje. Kakati wetudda wewa technology ono akola atya ako ka display ke nkuteeredde awo nga bw'okalaba naawe ojja genda okola research owuwo. How a cloud system integrator could be involved in election fraud mu bracket ne bakuterawo high level insider tampering. An employee with admin access could alter voter rolls configuration or logs. Akagamba ako katunulize bwegendereza an employee with admin access. Kati wali eri mu baruwa yawandiikibwa nga bagisindikira mawu bakulaga nti admin access abagenda okufuna training ey'enkozesa ya technology ono bakozi mu Electoral Commission era babede. Muhammad Mubajje IT manager mu Electoral Commission. Oli simanyi wandi ku Charles director information technology. Kati wano babanga bakugambye nti eno information eno technology basobola okumu misusing omuntu yenna ayina access admin yenna nga ayina access oba employee nga ayina admin access asobola bitiga. Kitegeeza bano abaami be bagenda okudokitalinga election details akalala. Cloud Integrators Limited could be misused to enable election fraud if it has access to election systems or voter data. Kinetagisawo okunyonnyola wennyo. Kinetagisawo okunyonnyola wennyo. Katugende ku kalala. Akalala kaako. Namwe mugende mu bidigging deep mu bisagule. How a cloud integrator could be misused in an election context. Unauthorized access to voter database, modifying registration, removing voters, or changing addresses. Bino byebizibu byebimu ku byetubadde tutoba nabo kyovolaba waneno bw'otunuulira wali modifying registrations. Olaba nti abasajja bano badde batandise okuyingira mu communities z'Abannayuganda bali ebweru w'eggwanga bakamala okumpa information ku Sudani nti community y'Abannayuganda ye Sudani babagamba nti mujje mwewandiise government ebawe endagamuntu. Kitegeeza baagala ku modifyinga registrations basobole okubalula ekintu kyabwe kitambule bulungi. Okuli moving abantu ku gundi essaawa eno ne bwe ngenda ku website ya Electoral Commission ne nenoonyako banzijja dda ku lukalala sikyaliko bye bimu ku bye bakoze bannange ebisigadde mugende mu byedigingire deep nze nkomyawo buli lwe tunuzaamu kamera manzi z'okugyewunyisiriza ejo jjo mmaze okugyewunyisiriza. Yes, I'm out.